tosobola cage, we zitambulira sibawo net. Ezeeri tezijja eno ne zino tezikola ki, gw'oziteerenga awo nga ziri limited, olina zirina ekkomo, naye nga tetweyibaala nnyo ku nkoko zaawa. Eh, aga ganene tegajja kukukolera. Buli weezitoowa teba naki nankwanso, ate ejja kujja n'obulwadde, omalirize nga n'amagi ge wabali onona togafunye, ng'erwadde neekola ki, neefa. Ekyokubiri, ebiyumba tebiyina njawulo, mwennyini mwe zibeera mwoteeka boxes ze zikola ki, okuggyako nti oziteeka walako. Kati kaŋŋambe, ffe ennunda eyaffe eno gye tubalaga wano yakulundira ki, wafunda. Tewali muzadde lubuto gwe luluma n'atandika okusosola nti wano ate eddwaliro liri mu ki, nga terunnakuluma, nga terunnakuluma. Woosanga woogamba nze ngenda wa, n'ayina kaadi ku kakiliniki waasibira nga baby tannakuluma. N'enkoko bweri gwe zitegekere, eyagala mu kazikiza ejja genda yeesonseke muki, n'eno erabye weebiika ejja kukola ki. Nti abamu batya nti simanyi endala. Ah, ah, teekawo ebibiikiro ebimala bw'oba olina enkoko nnyingi. Jjukira tuyina enkola eya synchronize nti oggyamu ki amagi ki ky'oba oyagala, anti bwe zibiika ng'ogajjayo, bwe zibiika nkola ki, gwe teekawo ebibiikiro we zibeera. So tekiyina science. Omwana wakuluma ssebo, wennyini woowonera woolaga. Ekisooka, waliwo amagi agenda kusina gatuusanga gali ga white, ate ng'omunda galina yellow yolk. Then ekyakubiri, enkoko lwaki zitandika oba kukola ki, kubojja amagi, manya amagi enkoko Okulya amagi. Kiri ekivaawa enkoko okubojja amagi? Ah, enkoko zibojja amagi nga calcium otaddemu mutono muki, mu mmere. Ekyokubiri, bw'otaziwa mazzi, buli w'otaziwa mazzi ng'ebojja ki, amagi. Ah, buli w'okola ebyo tezitera. Ekirala ekibireeta, njala, njala. Buli woba nga toziwa bulungi mmere. Yes, enkoko zaffe enganda tuzifeedinga mirundi ebiri, ffe ku 3, saawa 3, 2, 3 ne ku saawa nga 9. Kati gwe buli womala saawa 9 tewaziwadde, n'enkya ku makya n'otagiwa, ate ebiika ng'erikola ki? Naye ng'ate osobola okuskipinga olunaku n'oziwa ku makya, olweggulo n'otaziwa, ne ku makya zikole ki, ziwe. So enjala, ennyonta ne calcium ng'ali ki, ng'ali wansi. Amagi, twewale okugula amagi okugatwala ku hatchery. Tulina ebicupuli ne China ekola amagi. Kati gwe ogula lyaki olitwale mu gundi, mu hatchery? Tandika mpola, naye nga kyotandika okikola ki, okyekakasa. Lunda obuto, obulinde bukule, n'omanya essanyu ly'ofuna ng'enkoko yo evuddemu etandise okubika nga wakafuna kato. Bannange, abanga baby wo. So tutandike, tugumiikirize, ofune ekituufu, ofune ekituufu. Bw'oba tosobola, genda ku bantu nga bali reliable, nga ogamba nti ozze mu baffete banaye, mumpe ku ki, ate tetugatunda kuba mba nkuguzizza akaana ka nkumi mmeka. So nze situnda ggi, akakaana ka 3000 ate nkakuwe ku 1000, mba nkola. Gwe gula enkoko, genda ogyekulize naawe olabe. Enkoko bw'ebiika netuusa ekiseera kya kumamira nga wagijjako amagi, etabuka netandika n'okutaawanya kali ke twalese kamamire gano amagi amalala gali ge twayogeddeko amatono. Kati awo tuwa amagezi ki, kubanga eba etaawanya Siwulidde nnyo? bulungi. Enkoko bw'emala okubiika n'ebiika amagi ne gagigwamu, eba eyagala kumamira. Awo etabuka netabula n'eno gye twatadde ku magi gali amatono aga sayizi entono. Nkoko we zibiika ne tugyawo, tulina kye tuyita dummy egg, egg, eggi erya ddole. Eggi erya ddole lyeryo effumbe olimaakingako, gwe lyolekawo. Oggyawo amagi n'oggyawo n'oggyawo gy'olaba nti eyagala etandise omaamira, giteerewo dummy, giteerewo dummy. So we ziwera 3 nga zonna zimaamira, ng'olyoka oleeta ki. Enkoko temanyi kubala nnaku. Tebakulimba nti enkoko ebala nti kati 21 ziweze tebuvuddeemu nveewo, tevaawo paka ng'obwana buvuddemu. Ne bwe ziba ennaku 40 tobalabangayo nga we bwalula nga babugibubbako nga bateekawo amalala ng'esigala ekola ki? Etuula. Enkoko yaffe bannaye mwagigaana naye gold tebala. Kati gwe w'otuuka nti zonna olwo oyagala oggyemu obwana olunaku lumu, manya nti luno zonna zaagala kukola ki? Kumaamira. Ggyawo ddami, gabanya amagi, tebajja kulwana, buli omu aba n'agage, kiba kiwedde. Mbadde mbuuza ekibuuzo. Olwo omusomesa yatusomesezzaako ku magi okumala ennaku 7. Kati enkoko zino zibiikira mu phases za njawulo. Nti ki? Enkoko amagi okugaleeta okugaalusa 7 days zibiikira mu phases za njawulo. Kati wiiki weggwako nga sinawezawo magi ago, ennaku ne ziyitako, sisobola kunkola ntyawo kati amagi ago gafuna? N'ekirala, enkoko zibiika naye tezimaamira, ensonga nti amagi ago ngajjawo ogenda ozigawa, ezimu nezigama. Ekisembayo, badde mbuuza wano omwina emuyambirako okwalusa, basobola okwetawo amagi gange okuganjaluza? Okay. Ekisooka, amagi gano tegawera bulungi, matono, ate nga kutwala ku kyuma. Waliwo ebyuma nga ne bw'oleeta amagi 6 bagateekayo, ne bw'oleeta 6 bagakola ki? Bagateekayo gye bali era tebagaana. Ye bwe bamanya nti ffe buli Mmande tuteekamu, gwe twalayo oba 6 oba gwe twalayo, bajja gakola ki? Kuba bagateekako max, era obwana bwe buvaamu osanga bakoze ki? Ekyo kifunye. Ekyokubiri nti okwaluza, ffe tusobola okukulagirira we tukozesa, ffe tusobola okulagirira be tukozesa, naawe n'okola ki? Tetwagala kweteekako nnyo. Nkulagirirayo n'otwala. Amagi gano bw'ogaggyawo, kankubulire, omuntu ava okulya ennyama, bw'okwata ku ggi ly'enkoko n'ogigiddiza mbu eryalula erizira, tejja kola ki? Aggyayo amagi, engalo zino tezirina baamu wadde ka perfume, anaabe zikale n'ebizigo, takola ki? Oba ayambale akaveera. Enkwata buli woba n'ebiwoowo, buli woba n'ennyama, simanyi byennyanja, n'okwata ku ggi, enkoko zaffe eŋŋanda erigaanirawo era tetuulawo. So twegendereza ani aggyayo ki amagi. Ne bwe liba lyatise biki, yo etuulako, naye buli weewunyizaako ekisu eraba nga bino si byange. Gwe enkoko ebiika ebyennyanja yeewunyiza kyennyanja, ewunyiza nnyama, egamba aha, bino si ki. So aggyayo amagi alina okuba nga yeegendereza. Waliwo gloves ze bakola ez'obuveera ng'oyambala nga akaveera, oba osobola at least ezo. Yesu omulungi yeebazibwe. Ah, tweyanziza madamu okuba mutusomeseza, wabula nze ekibuuzo kyange kiri ku bulwadde. Enkoko zino eŋŋanda zibadde zirwala ne zizimba emitwe. Bwemala okuzimba omutwe neeba nga ne bwojjanjaba tekyawona. Kati nga twebuuza, kuba recently mbadde nina enkoko nga ziweze nga 30, naye zonna nazifiiriddwa, nesisigaza, nasigaza just emu, ate enkadde maama oba grand grand waazo ye yasigadde. Kati neebuuza, tukikola tutya okulaba nga tetutuuka siddamu kudda mu loss emu bwetyo nga bwe nafa? Ensonga ziri bbiri, maama, ez'obulwadde: kugema na buyonjo. Enkoko zino ezirwala ebirwadde by'oku mutwe, we zisula wali watya? Abamu olekamu obukutiya, abamu mwalamu obukutiya we zisula, nomala ennaku 3 nga tobwanikangako. Ndi mu answer. So obuyonjo kikulu n'okugema. Tubuwa enkoko zino, tuziwa ku ddagala buli wiiki. Yensonga lwaki tubagamba okusimba emiddo ki buli weebojja ku guno neebojja ku guli, ye efuna eddagala muki mu yo erigiwa resistance. Omanyi lwaki oli omukadde oli ekyo kimama kyo kisigalawo, bano ne bagenda awangadde, agenda alya ku ki? Bano bo bali mu bikyafu, tebannalya ku ddagala libamala mu ki, so resistance eri ki? Obuyonjo n'okugema. Pupa tolina ngeri gy'omu preservinga, either afa oba avaamu. Obudde bwe we butuuka nga conditions tezaali right, afa. Obudde bwe we butuuka nga conditions are right, ng'ekola ki? Avaamu. Toyina option ndala. Conditions are right, avaamu. Wrong, dead. Enkoko ezaffe enganda zetaaga okuzibikinga. Then ekirala, vaccination eno, omusomesa naye tayogedde ku vaccination. Waliwo treatment ey'enjawulo eya vaccination nga bwe tugamba enkoko zaffe zino? Then ekisembayo, obuwuka. Enkoko weba ng'eguddemu obuwuka, buno obusiiwa buno, obuloolo, obuloolo, tusobola ozifuuyirira? Bwe tufuuyirira, waliwo organic, kale organic mukitegeera. Obuloolo, wandiika kamulali, vinegar. Kamulali, vinegar. Kamulali, vinegar, kisula, tabula mu mazzi ofuuyire. Ekigemo ekireeta obuloolo, bukuta bwa mbaawo. Ekireeta obuloolo, ebyayibyayi ebyo bye muleeta ne mukola ki? We zibiikira, teekawo omusenyu okusooka. Musenyu, sookawo omusenyu, teekawo essubi, tojja laba ku buloolo. Fuuyire kumala bbanga ki? Fuuyira ennaku 3. Ennaku 3. Ku nkoko ne weekola ki? Kamulali, kisula, vinegar. N'ekisubi, banzijukiza n'ekisubi. N'ekisubi. Kiyambako mwe zibiikira. Osobola okukozesa ekisubi, ebisubi bya kisubi n'oteeka ku musenyu, bigoba nnyo ki ekisubi kya kyayi, lemon grass. Ekyobuuzo ekyokusatu kyabadde ki? Vaccination. Enkoko eddagala balibawadde, gwe yenga ku ddagala. Bw'oba tulina eddagala erigema eryaffe lya middo. Bw'oba nga tofunye lyaffe, nga olinawo ku ddagala, buli wiiki yenga owekkako kaako. Moringa muyenge, vitamin kigaji kiyenge, immunity. Genda ng'oyenga ng'okola ki, w'olaba nga kiganye, kima eddagala ewaffe. Bannaye, ne ku taxi tuliteekako eddagala lyaffe lya drops muki mu kamwa, n'okuba nti tuteekako mu mazzi ne zinywa. Eddagala lyaffe eddungi nti emiddo gyonna gwe gye waalisimbye giri mu kacupa katya. Twagala medicinal value. Eddagala tukozesa fresh. Bannange, munfuna? Bwe mba njagala ddagala mu muddo, nkozesa fresh, sikozesa bikaze. Bwe tussa mu mmere, bakuba mu byuma n'ogitereka ne bikola ki, eddagala liba terikola ki, teririimu. Eddagala akacupa ka 5, tukatadde ku 5 leero olw'omusomo. Ennene ebaddeko 2.5 ya 1,500. Ya Mukama waffe Yesu Kristo. Nze ebisinga ebyange ndowooza biddiddwamu. Kaneebaze, weebaza, tweyanza olw'omusomo guno. Naye kyenabadde simatidde bulungi kyekya 7 days, kubanga omusomesa yakyogeddeko. Mbadde njagala kubuuza, gano amagi agajja after 7 days go tugakolera ki? Agagenda ku kyuma ge gatalina kusukka 7 days, eh. Era n'enkoko bw'oba ogiwaga n'okwalula nga olwo zitandise okumaamira, z'ogawa ze gasembyeyo kola ki okubiika. Agaasooka tegajja kuvaamu, tugajjawo. G'otwalako gatwale, we zitandika omaamira ng'oleeta agaliwo ng'okola ki, ng'oziwa. Bazibwe Mukama. Apostle Mitego, nabaddeko ku makya wano nensaba essaala. Mukama abadde mwesigwa, abantu muzze, era mbeebaza okuba n'omutima olw'eggwanga lyaffe Uganda, nti independence yammwe ebasanze okutegeera n'okumanya. Apostle Mitego agenda kubuuza Ssenkaggale omu ku bankulembedde okundeeta wano nga si mwana muwala wabula Jojo Yusufu. Kawulire ekibuuzo kino. Mukulu Yusufu, nga ndi wano ku lw'eggwanga lyange Uganda, so mukama wange ogenda kunziramu ekigambo kino, ekibuuzo kino. Mukulu Yusufu, gwe gwembuuza ku lw'abantu bano. Abantu mbalabe bazze bangi, bannyongedde amaanyi ku lwa minisitule gyenva eya trade, ng'ate tulina n'omukutu oba ekitundutundu ekya cooperative. Ssebo mukulu Yusufu, eno esobola okufuuka cooperative y'eggwanga kubanga ndaba kyetaagisa. Ekyo kibadde kibuuzo nkiddamu. Eno tosobola gifuula Fet Cooperative Society nebeera nga tetukomye kubalaba lwaleero, eggwanga lisobole okuba nti wabayo essente nga bwe mwabiwulidde nti miliyoni biliyoni 30 mu ziizo ate zigenda kununulwa, nga zisobola okubaako engeri gye ziyinza okuyamba ku bantu bano abalaze okwagala. Ekyo kya Fet Cooperative Society, so si Fet akalala. So mukama wange, ndabye t-shirts nga ziri wano, naye tobaddeewo mukisa bantu bano abagenda okuva wano. Abamu bavudde Kabaale, abalala bavudde Embalala, batutte butabo. T-shirts zino tebasobola kugenda nga bazeeyagaliramu, n'osanga next time baba bazze okusoma oba nga alina gwasindise nga togamba gwe nakulabako, wabula nga bajjidde mu uniform eyo. Mukama akunjagalire. Apostle Mitego emannya gange, nkola ku Dream TV ewa Dr. Serwadda. Nakomye obukumi mu ggwanga okubanga eggwanga lyange nange lyatandise okunnuma. For God and my country Uganda, long live Uganda, may God bless you. Mukama yeebazibwe. Eh, neyanza Apostle Mitego. Kati ekibuuzo ky'obuuzizza kidda gye muli mmwe. Ekisooka, nze ekirooto kyange oba ekimu ku birooto byange kyandibadde nti okukolera awamu kiba kirungi nnyo nnyini ddala, kubanga ekimu ku kisinza okunafuya eggwanga lyaffe buli omu kukola kaki. Nagenze ennaku ezo nabaddeko e Soroti. Ekimu ku kyasinze okumpangula kwe kulaba abantu bali nga trailer ne trailer ez'enkoko ennansi zifuluma ki nga zigenda tezijja eno, naye ate nga nawano wano enkoko tuzeetaaga nnyo. Mukola emikolo, mukola ki, enkoko temukola ki, temuzirina, okitegeera? Ate nga ne hotels nnyingi n'abantu bangi abeetaaga enkoko ezo. So tusobodde tutya okweyamba? Nalaba wali butale buli ku nnaku ez'enjawulo ng'abantu bakulumuluka n'enkoko, ow'ekumi, ow'ebiri, ow'essatu, ow'emmeka. So tusobola okukozesa omukisa guno. Ekirungi mu registerinze wali abayinza okubeera interested ne tubagatta ku group eyo ne tulaba butya bwe tusobola okukola ki. It's not all about us, naye tusobola okuteekako amateeka of course agagifuga, naye nga n'abalala basobola, nga n'alina enkoko ze asobola ozitunda, oba n'alina oba amagi ge ng'asobola okugaguza omulala, naffe abeetaaga enkoko ennyingi. Ate nga group eyo si ya nti bakutaddemu mpaka, ogamba weyagalidde oyingira, weyagalidde n'ofuluma, okitegeera? Naye ng'onaawe osobola okubaako kyokola ki kyotandika. Nga ndabye groups zembaddeko nga oli agamba njagala enkoko 1000, waliwo alina ku group, waliwo ne group endala gye naliko ng'oli asabye enkoko 2000, naye nga tewali akola ki. So tusobola okwegatta. Ekirala, t-shirts, bannange, tusooka okwetonda ebimu ebitagenze bulungi, naye nga guno omulundi gwaffe ogusoose nga Fet Organics, eh? Oyinza okulowooza Fet Organics ebaddewo emyaka mingi. Nakugambye yasoose wano, kino tukijje mu kusaba, eh? Omulaba akirwanyisa nnyo, naye naffe tukkiriza Katonda nti gy'oli ojja tusabira tusigale nga tukoze eki, nga tuyimiridde. Bwe kuba gwe mulundi gwaffe ogusoose, twandyagadde buli kimu kibeere ki kirungi, naye bwe kiba kiyitidde mutusaase, mutusonyiwe. Naye ku kya T-shirts tugenda kulaba butya. Tetusobola kuwa buli muntu T-shirt, naye waliwo abaagaliza n'agamba well wisher nti bannaye nze nja kusobola okwegulira T-shirt, muteekewo T-shirts tujja zigula. Bwe mutulanga naffe twongera okukola ki, okwambala.